Ate mwatwera obunkenke bweyongedde ate mu famire ey'omukulu Jeno yoweritibwa bura Museveni ng'akyali ku bugenyi mu ggwanga eri Amerika oluvannyuma ate kyaddaaki embeera y'omukulu amanyiddwa nga Samu Kuteesa ono nga yazaala mukyala Muhoozi ffenna tumanyi nakuwako eggulire emabegakaawo nga omukulu ono baamuddusa ng'embeera mbi nnyo baamuddusa mu ddwaliro ng'embeera mbi nnyo naye essaawa zino ate mwatu ku PROJOURN media gwe na jobo sinzira okubanga kumukutu kwali nkugamba ekintu kimu soka o subscribing gwe omupya then gwe omukadde video soka nga noji likinga ate mwatu netwe yongera yo tumira kubana abali wano e Dubai abali e Jordan abali e Qatar abali mu Oman Saudi Arabia abali mu Uganda yona jemu sinzira okubanga kumukutu kwe muli tubagamba chemukola chamanyi nyo dala eranga nesa wazino obutakulisa ensonga z'omukulu Samu Kuteesa ng'ono yazaala omukyala Muhoozi gwe yawasa akankunda ate mwatu yeyongedde okwata wansi ne waggulu ekirwadde kyeyongedde omubala embirizi nga nakabawa eggulire ate ery'omukulu Andrew Mwenda okubanga naye jali apocha ate n'ono omukulu Samu Kuteesa naye embeera emuyisa bubi nnyo teri amanyi kikimuluma naye ng'era nga mbimanyi abasa bagezaako okukola ekisoboka naye nga option gye baba wadde eyina kuba nti bayinza okumufulumya ate naye bamudduse mu nsi ziri endala asobole okuba ng'afunira ddala obujjanjabi olw'ensonga nti ssente bakimanyi balyandye naddala eza wano eziyinza okukola amalwaliro agali ku standard n'ag'ensi yonna naye nga ye update gye nkuleetedde omukutu oli ku PROJOURN media nagamba video soka nga nogilikinga ate matugwe omupya no subscribinga no terabirate na kunyiga kade bulisawa tubatukuwa egulire.